Are you looking for school that makes your dreams come true? Then look no further than Tamayu's International Schools. Tamayu's Junior School in Uganda and Tamayu's International Academy in Rwanda. Tamayu's International Academy is a day and boarding school located in Musanze and offering a Cambridge International program. Surrounded by a cool, beautiful environment, founded on Islamic values, though it warmly welcomes all religions across the globe. Tamayu's International Academy aims at producing practically skilled learners with academic knowledge, morally understanding, and socially skilled who are ready to compete internationally. Join us today at Tamayu's International Academy. We make your child's dream a reality. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa lahul hamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbatihi ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أحبتي في الله أوصيكم وإياي بتقوى الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد سكما نديا غوانا كتين دوانا لتين دوارو سوكر واكو وكجاكو متونزو بتون دي بيونا الله تبارك وتعالى نكجو كزوكو متين دي زانغو لتين دا Olugatta buli kyotunuulidde olukigatta ku ye yennyini nsi yonna amazzi gage ye yasima agateeka yagateeka olukalu lulwe ye yasima luteeka yalussa entoba zizize obwengula bubwe ebirime bibye ebiwuka bibye bisolo bibye Allahumma n'abantu babe buli kyalinako obwannannyini yakitandikawo Buli kyalina ko bwannannyini yakitandikawo buli kitali ye kitonde kye toyogeranga ku kitonde kyonna nga tonnayogera kwa kitonze Yesu kitonde kye Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kitonde kye malaika zonna bitonde bye jangu mbakulembeze abanene mu nsi ba Putin jangu mbakulembeze abanene mu nsi ababungereza byonna bitonde bye yetandikirawo Nasima mbitonde bye mubemwe ebiramu. Nasima mbitonde bye mubemwe bitajja kubana bulamu. Muli amayinja n'ensozi n'ebirala. Ebitonde ebiramu nabipimira ekiseera kye biyina okuwangala mu nsi. Natuka kullu nafsin dha'iqatul mauti. Buli kitonde kyatadde ku saidi ebitonde ebiramu kyakufa. Mbitonde bye njogerako mwoli mwendi. Aino buyinza aino bukugu aine ntekatekete ina kibulamu botunulira entonda yennyini gyatonda mu bitonde bye mukisera nga bitonda ntonda gyatonda mu ebiwuka ntonda gyatonda mu ebimera ntonda gyatonda mu ebisolo entonda gyatonda mu abantu nova ku ntonda nojja kundabirira buli kitonde mu bitonde biramu Na chitegekera buli kyetaagisa yatutegekera oxygen tumwetaaga na tutegekera amazzi
bino byonna byatutegekera ffe ng'abantu teyatwebuuza ku tetwakola list oba amazzi yateekateeka bungi ki yarabbi okisijeni n'ateekateeka bungi ki nga bukyanga tumukozesa tetusanga nga mubuzibu bwonna agwanatendwe ng'olutendwa lulwe yekka sabbih isma rabbika al'ala otenderezanga nnyo erinnya ly'omutonzi omulezi wo owa waggulu mu nsonga kw'obusinziira allazi khalaqa eyatonda buli kitali ye teweekwata kitonde teweekwata yesu teweekwata muhammadin sallallahu alaihi wasallama teweekwata lubaale teweekwata nsozi weekwata ku mutonzi w'ebitonde byonna gwe kakasa nti buli lw'osiriikirya bw'owanika emikono erinnya ly'owanjaga erinnya ly'oyita ly'oddiŋŋana lya mutonzi wo otherwise ebitonde bisigala bitonde mahuma kana al amru tolina mu nsi kyeweetaaganga mutonzi wo yamanyi gy'atujje yekka yamanyi gy'atujje yekka yamanyi bw'atubeezaawo olwaleero ganya nange twakatandika omwaka guno January juzawo tuli mwezi gwa munaana guno omwaka gwakusanga otegesa obukadde bumeka kozza olya gwakusanga n'ekiroza omukyere obeeza akawunga obeeza ebijanjaalo emirundi gy'osibye enjala ne gy'osuze si gy'emitono byojjoolya ebyo byojjoonywa obijjeewa sereza landiroodi ku ntandikwa y'omwaka guno wazinawo za myezi munaana omwaka gwo twagutandika kafiizi weekali tolina mu nsi kyeweetaaganga mutonzi wo mbinaakusembeza okumpi neyakutonda kuyitiriza kumutendereza olutendo olumulaba mu buli kyotunuulidde buli kyotunuulidde kirabe mu ye bwe tutuuka ku bizimbe mu kibuga abamu tumanyi bannyini byo era buli lwokiraba olaba nnyini kyo hamisi kigundu omulaba buli lwotunuulira hamu wali ku ham grounds wansaawo olaba hamisi kigundu bw'ojja ku hamu emakerere era olaba ye bw'ojja mu mbeera zonna buli kazimbe kamugaga era olaba ye buli katonde konna tukalabe mu nnyiniko okuvira ddala kuggwe kennyini sala pressure tolina kyeweetaaga mu nsi nga mutonzi wo kyovola balina lwatukoola noga nti ya ayuhal insaanu owange wenna ayitibwa omuntu ddala ng'otula n'osiriikirira n'ofumiitiriza ma gharraka birabbika alkarimu kiki ekyakujja ku mutonzi wo allawo kiki ekyakujja ku mulezi wo n'owangala nga tosaala nga gwessula n'owangala gwe ng'obulamu bwo bwonna olaba weetaaga yesu ddala ddala yesu ku bulamu bwo ku mubiri gwayinako ki n'owangala nga gwe biraba nga yeetaaga muhammadi sallallahu alaihi wasallama mu bulamu bwo bwa bulijjo akola ki n'owangala nga gw'olaba nga lubaale n'emisambwa n'emizimu by'olina okwekwata abange bw'aba omutonzi waffe mu kututonda talina gwe yagatta naye gwe yali naye batutonde then mu bulamu bwaffe tetulina gwe twetaaga okusookera ddala okugyako ye kyakubiri bw'abanga mu bulamu bwaffe ku byatukolera talina gw'ayitamu byatukolera talina gw'atuma okisijeni wa mutikaani naawe olyoka oyite mwoyo okutuuka ku yakutonda okisijeni wabakkiririza mu yesu ddala omutonzi waffe amutikka yesu n'amubaleetera mazzi agatikkaani abakkiririza mu misambwa omutonzi waffe kiki kyatukolera ffe nga bakkiririza mu misambwa ng'ayitira mu misambwa naffe tulyoke tuyitire mu misambwa okumukkiririzaamu twetaaga mutonzi waffe ya ayuha al insaanu owange wenna ayitibwa omuntu omukulu afumiitiriza ategeera obulungi ma gharraka birabbika alkarimu bw'osiriikirira kiki ekyakujja ku yakutonda allazi khalaqaka nga ddala yakwetondera nga ddala yakwetandikirawo nga ddala yakwerabiririra olulabirira olutalina muyambako nga ddala yakwewera byennyini byakutegekera oluwa olutalina gwayiseemu fasawaak najja kwenkanyankanya wenna najja kutereeza buli muntu bw'atunuulira mu ndabirwamu alaba nga ddala bw'atyo bw'agwanidde okufaanana wallahi tukkanye naawe buli weyateeka ekiyungu ekisaana eriisa ani atunula mu ndabirwamu n'alaba nga liyina awalala we lyali liyina okuba ennyindo gw'olaba yandigitaddewo okugjakawo weeri gwe mumulaba yandikutaddewo okugjakawo we guli fasawaak
buli kimu yakitereza faadalaka natwe nkanyankanya fi ayi surati masha arakabak natusiimira buli muntu n'enfaanana ye n'ekifaananyi mweyasiima mutonde n'asiima buli muntu n'ekifaananyi kyeyamwambaza kyenjagadde mu ssuula eno suratul infitar maagarulaka birabbika alkarimu kiki ekyakujja ku mutonzi wo nga lwaki tosaala nga lwaki bakwegayirira okuwaayo nga lwaki bakwegayirira okusiiba ku sunna bal nga lwaki omenyeka n'ensi nga lwaki weekooya n'ensi nga lwaki weekooya n'ensi ozitowa kiro mmeka n'ensi ezitowa mmeka wallahi ebyokulya byo byonna mu buwangazi obusigadde ne babikuteerawo kiro z'omucere tozisitula omutonzi waffe mu kutulabirira n'okututegekera ekifaananyi eky'okumpimpi kya mwana gw'otutte mu kisulo primary P2 P3 P4 omwana oyo omuzadde ne bw'aba alina ssente ezitotoogana tasobola kukwata bukadde busatu buwa mwana nga pocket money yadde aziina n'akatonotono kasazeewo amuwe era takakwasa ye akakwasa omu ku basomesa oba akakwasa metroni lwaki ono mwana ajja byonoona kati omutonzi waffe yeesigaliza akasente kaffe kanaatuwanga mu nsi tujja koonoona kakuwengayo omutwalo kakuwengayo ebiri ekyamazima kanya nange bw'oba mu maaso olinayo emyaka emirala abiri akwate sente ze ez'emyaka abiri azikuwe mu mwaka gumu oba olinawo amenyeka kino ensi ng'eyakutonda waali teri yakwagala nga ye ng'era bwe teri akulabirira nga ye saate era ne byakkolera n'abaako kyavuddemu teri yayinza biyimiriramu mu byakukolera n'abaako kyavuddemu teri yayinza kujja n'akiyimiriramu tamale mirundi yafudde abanyoleddwa banyoleddwa era olabanga n'ekkanisa oba oli yabise ku byonna by'abadde ayogera tebalina kye bayinza mugasa bulamu bwagenze mwana alwala nsigo mutima muzadde n'okaba bukaabi nga kyoyinza omuyamba kyakaaba mutwala alwala kansa fenna ne tukkiriza nti afudde tumuyambye tutya tewali tewali ayinza okuyimirira mu nsonga zaffe asooka ataasembayo mutonzi waffe ebigambo byange olwaleero naddala tolina kye weetaaga mu nsi nga yakutonda abakwagadde mu bantu bakwagala batakwagadde balekeyo olwedde n'obutatwagala bw'abatatwagala tebutuganye kubeera mu nsi tebutuganye kubeera mu nsi lwe yateekateeka tujje mu nsi lwe twajja mu duniya lwe yateekateeka tugiveemu lwe tujja ogivaamu baagala tebaagala buli ke yatutegekera kaffe baagala tebaagala tolina kiweetaaga mu nsi nga mutonzi wo tolina kiweetaaga mu nsi nga Allah bakoyeza bwereere ekituufu kiri nti ne ssente tetuzeetaaga lwetaaga lwe twetaaga mutonzi waffe ssente layisi ssente zitalimu mutonzi waffe kisiraani shaitaani ssente erimu obukkiriza mu mutonzi weewooma tebalina puresha musere zaabwe tebalina puresha bali bubi abagagga abatalina bukkiriza mu yabatonda tebava mu basawo ne weewunya omusajja omugagga ddala engeri gy'agenda mu kyalo eyo wansi ewaakasawo akanaku ne kamutegeerera ne kamutuma byonna bye kamutumye ne kamutiisatiisa olutiisatiisa bw'oba oddayo eka tokolabwo tebalina mirembe lwabutaba na mutonzi waabwe lwabutakkiririza mu mutonzi waabwe tebava mu basawo batambula n'ebintu ntu mu mamotoka omugolabanga ag'ebbeeyi balina kaki kye muwaleti zaabwe mitima gijula babwatuka puresha zafuse puresha bali mu gavumenti tebateredde abaagala okutwala obuyinza nabo tebateredde abagagga tebateredde abaavu tebateredde tutererewa mu kukkiririza mu mutonzi waffe nga nnyinife asooka ataasembayo ategeka byonna ategeka byonna baganda bange tulina ebbanja ddene okuyitiriza okumutenderezanga wakati mu kumulaba mu buli kyolabye amazzi galabe mu ye olabe obukugu obukugu mu mazzi n'agateekateeka nga gakkakkanya abadde n'enkalamata n'agateekateeka ng'omuntu ageetaaga olwetaaga
wallahi amazona ababuna binulira ngo bulamu abukomezawo kirungo kye kikomya wo bulamu kusaidi yako ye kirungo kye kimale nyonto mutunauliranga alhamdulillah kakanye muri negwetaga kachaya amazi nibagafumba bufumi nibagateka kamajani ngana majani nabyo bitone nibagateka kentanga uzinga nebitu nazira ya stesetes nibasako mujanye tubadde buwarabu abasudani baina kachayi kawe makka okanywa no ulire birungo byakachayi nenga muddoddo gwe bakunganya ne bagutabula mazza agayidde nonywa kachayi no uliranga kachayi sikabi bino byonna biteekateeka mutonzi omutonzi wange toko wanyona fe baba yakutegekera bugaggo jaggaggawala baba yakutegekera kifochi mu bifo byobukulembeze kicho byonna byategekera abaana bo byabwe tewesa ku pressure lwa abaana gwe n'abaana bo muli bitonde abaana bo pressure jyo ino kuba nayo yakubanjulirani alye mabega w'ebitonde byonna baguze omutonzi waabwe muwummule abimale kubeera yabimala gw'oyagala akole ki ku byakoze basitudde tobalabyeko ng'abantu bagenze mubyalo ne bajjayo abavubuka mu mbeera yakubayambako omuvubuka gwe twajja mu kyalo najja agaggawo lugagga lwotamanyi ono yamujja mu kyalo bantu bali ba meidi bantu bali ku buboda gaali bantu bali ku busubuzi bwa bicyati buswiti butambaala nga bwatadde ku kipapula kyekibox lwaleero bagagga goloza obugagga bwabo magezi gaabwe bantu bali mu bifo ebyobukulembeze obwo ebinene nga n'okusoma baali tebasoma baddayo buzi abantu bannamawulire abatutumufu abatalina abamanyi emabega wa buli munnamawulire nemabega wa buli mututumufu yenna nemabega wa buli yenna ali waali si ye mutonzi wa bitonde byonna tolina kyewetaaga mu nsi nga mutonzi wo tolina kyewetaaga mu nsi nga yakutonda obulamu obulungi tebuli mu bugagga obulamu obulungi tebuli mu kucyuka kwa bukulembeze obulamu obulungi tebuli mubaana kusoma obulamu obulungi tebuli mu nsonga yonna okusookera ddala obulamu obulungi buli mu kukkiririza mu nnyininsi ojja kwebaka kutula ojja kulya kamere gweyogera naye wakati byonna byewemanyiiko ndi mwenzi byonna byewemanyiiko ntera okunywa ku mwenge byonna byewemanyiiko nywa n'enjaga byonna byewemanyiiko ya ayuha allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah abange mwenna bawuliranga abeedi bazenya batakyatunulikikako mu maaso g'omutonzi wammwe muleke kutukawona subiri na mutonzi wammwe byonna bye muze mukola abimanyi bw'abanga mu bikolwa byaffe byonna bye tukoze ffe bye twevunaanye asigadde akyatuwa services ze wakati mu byonna by'oyinza okwevunaana ye asigadde akyakukolera buli kyayina okukukolera emmere bw'ogirya etambula bulungi n'otuko gitwala emmanju n'efuluma bulungi n'onywa amazzi ne gatambula bulungi n'otuko gatwala emmanju ne gatambula bulungi kabonero akalaga nti omutonzi waakumanyi wakati mu byonna bye weevunaana yogera naye nti allah wange nze gwe wantonda bwondekondekeraani allah wange wakati mbunafu bwange mbyonna bye weetaaga mbunafu bwange mbyonna byommanyiiko nsigala ndi kitonde kye ekyetaavu gy'oli mugambe mu lulimi luganda yimirizaawo eswala zo ttaano swala zaffe tuziwa obudde n'ebirowoozo teekayo mutima gwongaosaala gezaako nnyo okunoonyereza amakulu agali mu bigabo byetwogera nga tusaala kisika ebirowoozo by'okubeerawo mu kiseera ng'osaala kisika ebirowoozo byo mu kiseera ky'okusaala kweba enjogereziganyayo n'eyakutonda allahu akbaru kye kigambo kye tuguzaawo eswala kiraga nti eyatonda ebitonde byonna allah munene mugulumivu talina kitonde bwe benkana bunene notandika edduwa ebigambo ebiggulawo okusaala subhanaka allahumma wayawukana oliwe ekkamu byonna kuba gwe mutonzi ate bisigadde bitonde oliwe ekkamu byonna wabihamdika n'ebitendo byonna olina ebitondo bibyo wekka watabaraka smuke erinnya lyo lijjudde emikisa buli enya alyekwata emikisa agifuna wataala jadduka ekitiibwa kyo kiri waggulu nnyo ebisigadde bitonde gwositula kitonde kyosazeewo okusitula mu mbeera gy'osazeewo kisituliramu ekiseera ky'osiimye okisitule wala ilaha gairuka ayimiridde wano nzize kusaala enzikiriza yange enkakasiriza ddala ntewaliiwo kigwanidde kusinzibwa mu butuufu bisinzibwe mu bukyamu tewaliwo kigwanidde kusinzibwa mu butuufu okugjako gwe wekka eyatonda ebitonde byonna era abirabirira mikwano gyange baganda bange tewali kyewetaaga mu nsi
nga mutonzi wo byonna byolabanga bye weetaaga olifundikira obirese abanga okufa kwa bonna abajja bafa tukubagiza bambi bakoba okusaasira tubuweereza emikwano gyaffe baganda baffe ab'ekiteezi ab'ekiteezi kasasiro kasasiro bantu bafudde kasasiro kasasiro abantu abatannamanyika muwendo bafu kasasiro kubumbulukuka kasasiro kubwatuka abakkiririza mutonzi waabwe mwabo saba mutonzi waffe nabasasule musereere abasasire era abasonyiwe banne kino kitu ekyokuyiga tomanyi ositula ddi okuva mu nsi wetegese eyakutonda atakutumanga kizimbe kyonna yadde eddiguli y'abaana yonna yadde omwendo gwa ssente gwonna yadde poloti takutumangako takutumangako okujjako okumukkiririzaamu n'ebikolwa ebikkirira wansi w'okumukkiririzaamu nga maliza ebigambo byange mu suratu Nahl aya 97 Allah tugati man amila salihan yenna eyeekwata ku mirimu egyamutonza mikwano gyange baganda bange tuyina ekigendererwa ekyatutondesa teyakutonda mu nsojjo wasebakyala nga bw'ozaala abaana teyakutonda mu nsojjo ozaale baana gwe ng'omukyalo ozaale baana olabirire baana otegekere baana aa si kye kyakutonza si kuzimba bizimbe kiwala mu suratu lmuminuna ngegwakatuga nti afahasibitum annama khalaqnakum abatha gwoba osirikiriramu ng'omuntu omukulu afumitiriza ategeera alowooza olowooza muli twakutonda tetulina nsonga yonna wa annakum ilaina la turjaun nga ddala ku nsonga ena kubeerako lubeerera togenda kuddayo maaso ge yakutonda kisoboka fataala llahu lmaliku lhaq yayawukana tasobola kukola kintu kyonna nga talina nsonga lwaki akikoze nabwe tasobola kutonda muntu okujjako ng'alina ensonga emumutondeseza ddayo fefete ekyakutonza kyekwate wakati mu kuyambako kwekyo ekyatutonza ffenna mwatuga nti man amila salihan yenna anaafeffette ebikolwa byateeka okukolera omutonzi we yekka mu bwomu bwe n'abyenywerezaako min dhakarin au untha abeere mwami oba mukyala wahuwa muminun nga byonna abikola yakkiririza muyamutonda ensi teyina buzibu bwonnako ye yakkiririza mu yamutonda obwavu tebabufiiringa abakkiririza mu mutonzi waabwe tebabufiiringa tebalina bizibu mu nsi bamanyi nti omukyusakyusa w'embeera waali waali era balina essuubi nti lulikya n'abagaggawaza lulikya n'abasitula munnange ne bagaggawaza nabo tebeeyibaala olw'obukkiriza bwe balina mu mutonzi waabwe wallahi bangi olwaleero mubagaggawadde abasigadde abatannagaggawala kubenkana batulabanga abasibu tunulira omukulembeze ng'ayogerako eri abantu ng'owulirira ddala ng'ayogera n'abatumbaavu owulirira ddala ng'ayogera n'ab'ekiteezi wakati mu kubabuza kiki ekyabaleeta awo lwaki mwa kale akkiririza mu mutonzi we ensaasira gy'asaasiramu abali mu mbeera ye bazzaamu essuubi wakati ne mwoyo omutonzi waffe allah gwasitudde okubakakasa nti naffe bino byetuli tetwabirowooza temuggwamu maanyi gwe kennyini bw'otoobe munene mu nsi omwana wajja kuba bannange abanene mu ggwanga olwaleero tebali baana b'abanene baana b'abanaku gwe bwonoba allah takutuusiza ku byolowooza wallahi mu baana bajja kujjayo abaana ate ne kino kankiyisewo nga mugenderevu tuzaale abaana zaala abaana ebisigadde biveeko bajja kusoma inshaallah ab'okusoma bajja kusoma ne bonozaala batono era tebajja kusoma baba tebajja kusoma ozaala omu era n'atasoma kati zaala bangi oba tebasomye tewali buzibu muzimu ku nsonga ez'okumpimpi abaana basala kati zaala abaana okwasemba okwasizaamu abakusala bakusale jja kubuzaala bubiri bwombi bukusale zaala baana nsanvu okwaseemu ekkumi zaala baana ataano okwaseemu abiri zaala baana kumi na bataano ne bwokwasaamu ogu ate amboyo ennyini amala okununa ku banne tonzi waffe waali
Tuna chiwetaga munsinga mutonzu. Manami la swalihan yenne yekwata ku mirimu emitufu nga gifefese nti binebikolwa nnyina bikolera mutonzu wange yekka mu bikolwa eyo mulimu okusaala. Yimiriranga muswalanga toyina gw'oyagala akulabe toyina gw'ogenderedde. Ne bwobanga wakuyamba muntu yenna kwata mu nsawo toyambanga omuntu yenna ng'ogenderedde muntu oyo kwebaza na kusiima. Bantetusiima bal bwe tukusiima tukuwa eki? Ferero wo mpenca no nnyimu era oba toyina magezi. Kati lero lwaki tompadde? Omuntu ne bwomu emirundi 15 gwa 16 nga siina mwera kuola olwennyini lwe oba toyina magezi. Aganye buganye. Mutuveeko gwenze mpa tambula genda ng'okkiriza nti tompadde nze nkusiima oba nkusasula oba nkwebaze. Innama nutimukum liwajihillah betuwadde kamera betuwadde kasente tubanoonyemu mutonzi waffe tusiima. La nuridu minkum jazaa wala shukura tatuina mpera yonna gye tulina kunoonya mu bantu yadde okwebazibwa. Bwaba akwebaza fabiha wa ni'ma bwaba takwebaza tewali buzibu tewali buzibu. Mulekwa muwere tufeffe tabisigadde. Sheikh o imam mweyo mutwalo totunira bisigadde gwegendo gerenne yakutonda. Wallahi abantu bano bwetunajjanga tuyamba ku muntu yenna oluyamba olunoonya omutonzi waffe tusiima ng'ekikolwa ky'okuyamba ekyo tukikola tunoonya mutonzi waffe agenda tugaggaza olugaggawaza olujja okwebunyisa abasigadde. Man amila swalihan yenna yekwata ku mirimu omutonzi wa gy'ayagala nga tagikolera kitonde kyonna gikolera mutonzi we. Mwe muli okusaala omuli okuwaayo Qur'ani kusiba ku mande lwakuna kuyisa bulungi makagaffe kyala omuyise bulungi nga tononya ye mukyala kusiima. Bawo gwe omukyala muyise bulungi nga tononya bawo kusiima ensima y'abantu nzibu. Sima y'abantu tesoboka. Nonya mutonzi wo mukuyunga oluganda ne baganda bo muweereza omutwalo muwe kapito nebisigadde kabere maama wo mukadde tumuyambe tukole buli kye tulina okukola nga si mukadde kutusiima. Mutonzi waffe yatulagira okuyisa abazadde obulungi. Mukadde oba asimye batasimye tewali buzibu. Ffe kikulu byonna alina okusiima tumumanye. Yenna yekwata ku mirimu omutonzi we gy'ayagala ng'agikolera ye yekka min dhakarin au untha abere mwami oba mukyala wahuwa mu'minun bino byonna ng'abikola yakkiririza mutonzi we. Allah kati fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba tugenda muwangaliza mbulamu obulungi. Obulamu obulungi mikwano gyange okusookera ddala buli mu kukkiririza mu nnyini gwe nnyini nze n'ototiitiira na kitonde kyonna. Teri kitonde kiina buyinza ku bulamu bwa kitonde kyonna. Okuva lwatwali kitonde kyonna kyasalawo omuntu ajje mu nsi tewali kitonde kyali kimanyi tulina okujja mu nsi. Tewali kitonde kimanyi bwe tubeerawo. Yamanyi omutonzi waffe ddi lwe yatuleeta mu nsi. Yamanyi butya bwatubeezaawo. Tebakutiisa atakuwagaliza tewali buzibu. Awangaala atyo gwaggula omutima gwo eri omutonzi wo. Buli azze bw'aba n'obwetaavu ng'olinamu muwe. Muwe ttaano muwe omutwalo muwe ttaano muwe abiri ne bwe ba miliyoni gimuwe. Dayogere n'omutonzi wo wallahi byonna by'okola abiraba byonna by'okola abimanyi byonna by'obikola asasula ne bwe buli baddu wallahi agenda kusasula. Allahumma bino ebikolwa by'eddiini byatugamba yenna eyeekutte ku bikolwa omutonzi we byamwagaza ng'onaalina bikolerayo omutonzi we yekka ebikolwa ebyo nga bikulembeddwamu bukkiriza mu Allah nga bikulembeddwamu bukkiriza mu mutonzi waffe Allah wallahi mwana wange bimu ku bikolwa omuntu by'alina okwekwata olwekwata olutegekera n'abaana be. Eddiini yo eyina kyetegeeza mu fyukya y'abaana bo. Eddiini yo olwaliro eswala zo ttaano zitegeeza kinene mu biseera by'omumaaso eby'abaana bo n'ebibyo. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba obulamu obulungi bwe tunoonya tebuli mu kukyuka kwa bukulembeze. Wallahi okulembeze Allah asobola okubukyusa ate embeera yo ne yeeyongera kuba mbi. Kuyagala kunga nti buli munyankole mugagga. Mbadde ku America emirundi wallahi eri aba America nga ddala nzaalwa ya America nga munaku ataina na wakusula nga munaku ataina wakusula eyatuka n'ekiseera neyeekyawa n'anywa ebiragalaragala n'avaako ng'enjogera y'abavubuka nga mu America by birth nzaalwa. Tewekoya nnyo toyina kyeweetaaga kwenkana mutonzi wo. Wemanyiza okwogera naye ngati Allah wange mutonzi wange nga bintuddemu. Mutonzi wange Allah wange nga binkutte. Mutonzi wange Allah wange abaana bange abaana bange. Omutonzi wange Allah wange famire yange
mama wange omulimu gwange Allah bakuba gwawedde mu riziki Allah nkyusizaamu mugambe nga mu luganda olugamba nga ddala gwogamba ogamba asooka awo era asemba yowo ogamba mugaggawo gwo tolinayo mugagga mulala yenna okujjako ye mugambe nga ngaomugamba lugamba lumukkiririzaamu nga nti Allah wange omutonzi wange tonta lwa bikolwa byange tonta lwa butasaala bwange nze munafu tonta lwa butasaala bwange tonta tonvaamu ndekerani nga gwe wantonda tubiddingane nga biva ku ntobo ya mutima gwange mugamba abaana tobandekera sibasobola baana tetubasobola tusobola ki akitulekere mugamba abaana sibasobola sina kyenja bategekera Allah wange nze n'abaana bange tuyina ggwe tuyina ggwe tulina kye weetaaga mu nsi nga mutonzi wo falanuhyiyannahu hayatan tayiba obulamu obulungi buli wansi wa kukkiririza mutonzi waffe nakwekwata ku bikolwa byatuwagaza nga tubikolera ye yekka mu butono bwabyo tunga nti Allah wange swala zikyantawaanya zikyantawaanya naye nsobozesa n'endala nzisobole Allah wange ndi munafu mukuwaayo mulayini eyo yennyini weekambe akatonda lla kagabiriddwe kagabanenga n'abeetaavu kagabanenga n'abeetaavu osange yasuze enjala muwe ttaano bw'omaliriza okuzimuwa gwe tambula muga nti Allah wange yingira mu nsonga zange yingira mu nsonga zange wallahi Allah awulira Allah awulira omutonzi waffe Allah awulira awulira ebitawulirwa kitonde kyonna barakallahu li walakum min alqur'ani alazim ونفعني وإياكم بآياته وذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير أصلي وأسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين kutendereza yatandikawo nsi eno n'atakoma kutandikawo nsi eno yatandikawo ebitonde byonna ye yabadde entandikwa y'ebigambo byaffe buli kitali ye kitonde kye yakisuniddeko ku bwongo obutono nnyo gw'ate k'osinzidde okitendereze bazungu yabawadde ku bwongo obukoze amamotoka yabawadde ku bwongo obukoze ennyonyi yabawadde ku bwongo obukoze ebyo obukoze byonna nga ne bye bakoze byennyini bakozesa era bibye raw material ebikozeseddwa era bibye bwongo bubwe ne bye bakozesezza bibye niwe bakoledde wawe allahumma tebajja kuba bagezi lubeerera omusanga eyali omugezi kakensa myaka gyegyekinana gyekyenda nga takyategeera nga takyamanyi yadde abaana be tutendereze nga nnyini bitonde byonna allah waffe tabaraka wa taala gwe weetaaga nga tonneetaaga kitonde kyonna yajja otusunsulira mu bitonde bye tuwangala nabyo yajja otusunsuliramu ebirungi n'ebitali birungi bitonde biseka kungulu munda birala kyala aseka kungulu nga munda mulala omwami aseka kungulu nga munda mulala omwana aseka kungulu nga munda mulala abazadde tetuli balungi eri abaana bazadde bameka nga yakomya omwana we njogere kindeke ki twetaaga mutonzi waffe twetaaga allah tabaraka wa taala kyewetaaga kukkiririza mu bwomu bwe allah wo tabaraka wa taala wakati mukakasa nti waliwo ebikolwa nga yabyesigaliza yekka yabikola ebyo ebikolwa tebakutiisatiisanga mu bikolwa ebyo mulimu okutonda mu bikolwa ebyo mulimu okuwa obulamu teri atonda mulala teri awa bulamu mulala teri alabirira mulala teri ategekera mulala teri agaggawaza mulala teri agaba bukulembeze mulala teri abujjako mulala waliwo ebikolwa nga yeesigaliza yekka yabikola kyakubiri mu kukkiriza ngomu bwe bulimu emiteeko esatu waliwo ebikolwa nga gwe oyina obikola ng'oyina bikolera ye yekka togabangako n'ekimu omuli okusaala mukyala yenna amala okumagamaga bba waali obatali waali okasaale omwana yenna amala okutunda abazadde baali okayimirizeewo eswala nsobi eswala eyina kuba wakati wo na mutonzi wo wakati mukakisa nti omutonzi wo omwetaaga byatakwetaaga takwetaaga yensonga lwaki takusolooza talina kyakwagalamu nsonga lwaki byakukolera takusolooza wallahi abantu pangisa kaduuka futi 10 ku 10 ne bakagamba emiliyoni ya sente mu kibuga ate ne bagamba nti n'emmanju ate nayo ojja kusasula byayo kati wapangisiza kabumbe anaga nti ate ne kasasiro zisasule n'ez'amasanyalaze zireete
nga ya Rabbi eyatutonda alyogo atasoloza atasoloza wallahi nogwa kukibangirizi kyettaka nolira nga teri yakyogerako kikyo akikuwadde ne sirikirya munange abakuba wakutusoloza twandimazeeko asoloza amaaso asoloza amatu asoloze nyindo asoloze emimwa ajje mu kutambula ajje mu kwebaka ajje mu kuzukuka ajje mu tumalako si kisa kyatuyinako ekyandi tubangiza naffe mu mbeera yakumusima n'okumwebaza tusunsule ebikolwa byayagala tubikolere ye yekka mutuufu tubikolere ye yekka saddaaka nga mu mbeera yakuyamba buli mwetaavu ng'olina obusobozi nga gweyamba buyambi abazze tolondoola oza abantu nze nava ku bantu viireko ddala twesonyiwe za bantu nabeesonyiwa wakeerewa nze nava ku ŋŋanda twakuyita nze mikwano nagireka teri yakkubira twali tuli awo nga gojjo ozunga ojoseka ffe watusanga tuli bantu ffe tukwagala mu kalungi bweba tokalina tolina magezi gwe tuyambenga otuveeko tugenda gwokolera omumanyi bweba tomumanyinze gwokolera sina kyakusasula mukama wa alina kukusasula nakugoba bwokola ennyaga nti kano kajja nakukalabika kanziba bwokola otyaga nti onaye alabika ajja gagawala nenkana engagoba please tulina kwekwata mutonzi waffe wakati mukwebanja ebikolwa bye tulina okukolera ye yekka tubikolere ye yekka wemanyiza okusibanga ku mande n'olwokuna nyigiriza nnyo yigwa okusoma Qur'ani mu mbeera yakwebaza mutonzi wo bw'oba oyogera naye obeko nebyomujuliza nga nti mutonzi wange ngezezaako okusaala okusaala ngezezaako n'okuwaayo ngezezaako okuyamba ku banaku byonna sibikola kunoonya kitonde kyonna noonya gwe yantonda bwe mubaamu embeera yonna etatambula bulungi nsonyiwa tonnyigiriza bulamu lwa bwenzi bwange ŋŋenda buvaako tonkalubiriza bulamu lwa bikolwa byange bye sinnakola mu ddiini ŋŋenda kwerwanako ayina ekisa ekitayina ayina nga tonneetaaga kintu kyonna mu nsi weetaaga kukkiririza mu mutonzi wo kigambo kyange ekiwunzika tulowooza ennyo ku lunaku lwe tuliva mu nsi sewava nnyini muzikiti guno ali mu ttaka wallahi kisoboka okuba ngeno ejjumaa yange esembayo nze nga wiiki ejja mujja gisaala nga naziikiddwa lwakubiri siri mulwadde ne bino ebyokufa si bulwadde na butaba ab'ekitezi kuli yalwadde waliwo n'amazzi agalumba ab'embaale mabegaka awo gwali mugga gwawaguza allah naano nabe yayagala awo luliba olwo oddeeka nga togenda kuvaayo luliba olwo weebake nga togenda kuzuukuka luliba olwo onaabe nga togenda kuddamu kunaaba luliba olwo oyambale nga togenda kweyambula luliba olwo oveeka nga togenda kuddayo sewava allah amusaasire musajja wattu baseeka nkatalla basonyiwe seeka bamujja emiti yanaku lwakubiri wallahi nga batwala mulwadde bagenda kukomyawo mayiti sewava yennyini yava waka nga yeyeevuga ng'alina akatundu bulijjo waayita emirundi nga tagenda kusukkawo bino bibeere byakuyigana byakulabirako gy'oli ne gyendi wallahi liba akisidenti akapica akagenda okkutta kali ku kkubo waliwo akavuga jasi kira kyekitannaba duli kye wallahi oyo agenda okkutomera simbule nateete nawe simbule gayaaza musinkane ku nozani magamaga esatu naggalamiza ekikulu byonna si kikyofudde naddirwa ofudde ekikulu byonna weetegese bino ebyokufa tebisaana kutiisa muntu yenna kkula emya mmere kubeera ne bwogiremu era ojja kufa kati ye mmere gyo bino ebyokwogera kufa tebikutiisa kugaa nti nze n'otulo twambuze oba weebaasa oba teweebaasa oyina okgenda wenna ayagala obiwula n'atayagala ffenna tujja kgenda ba bino bwe tubyogerako waliwo yeesiga naye oba oyo asobola okumaliriza ebigaga tyogedde kufa lwaki sikulabula owangale ng'okimanyi tunka n'omukyala muli kumbiranye lwa kapoloti muli kumbiranye lwa mali ya kitammwe wakati mukujjukira okufa ndoozi omuntu addiriza abadde alwanira ebya kitaawe ganewaayo babe yabikola yabireese bampeke bampa tewali buzibu mugayi isima bwoba owulyanga byonna obyagala nebino bitwala bwolya byonna obyagala nebino bibino kujjukira nti era njabireka ng'abadde nnyini byo bwabirese lowooza nnyo ku lunaku lw'oliva mu nsi suuka zigenda kubeezi
wakati muntu muyengo yeyo na line yeveno neri wadwo pwezi jude zonna tugenda zileka ogendere musuka zezi kunsitoge na kweza kona kusatu okuzi katekweza sawa satu wala imunda chikangana takaliwa likugwere deko munda chikamalana nga kukabuli chakuli muntu nogu odeli omutonzuo odeli omutonzuo lowoza nyoka seira ako sala pressure kasera teketa gabu kade bitano kasera kutekagala ni president ani amumyuka kasera koketa gobu kiriza mu yakutondo bwana madala obukiriza mu bwombwa Allah obwana madala obunyikide ngadalo oli muslimu fa islam istislamu lillah ekitibo muslimu byonna bitegezo bulambo bijja magezgo nobimulekera ya manyi akutegerere kitibo busilamu byonna bitegeza obulamu bitegeza abaana bitegeza milimu bufumbo byonna bitegeza obulamu kubijja mu ntegera yo istislamu lillah byonna bimulekera kutegerere kuba ya ino tutegerera abadereva ziliye murukeza fezo muyini kwe kuba fili kwe toba mujia yonna kwe kuba fili kirira tewali buze wala ya manyi bana bana asuma ya manyi mkudemeza anavako ya manyi aniadako ya manyi fena gwalese gwe tujogena naye baba lese ko ntewali buzibu baba koza ate tewali buzibu tewali buzibu chikuru mbyo na tulowoze nnyo kuna kule tugendo kumusinkana mikwano jange banzikiririza mu Yesu omuntu bafata sinkana Yesu asinkana mutonzi we mikwano jange bakiriza mu rubale ne misambwa omuntu bwafata sinkana misambwa asinkana ya mutonda lwacho kiririza mutonzi ngo yise mu Yesu yo yakutonda bwabakolera byakolera itamwani gwa mukorachi ekigano okwetukira wa mukorachi naganti ekyo sijja kusonywa todanga maso gani please tuloze nnyo ku lunaku lwetulizikwa mbakaka samunsi tewaliwo kigenda kuyimirira nakola byono yenna tagenda kumanya just tugenda kulaba nga muruka za bazinga ndi wafude wo muntu akumzikitya walo muslimu yafude ngabogere byo lyali ammereye ndetira ne kachai bwatumya chai bwatumya kigero olweggulo wawedde najja toye nnyini lwofudde tasiba njalera tajisula bwakabire da kikaza asatu atumya kikopo kya buji atenga ba mutufu ne bwata kitumya rato komawo wallahi yalla lwakujuru daga tiwata nika program zizo kufumbirwa ruvanya maro lwokwezi bikabye yezi bisembibyo maro kutulira endagano ya kapoloti na maro kutulira kadi ya picho be motoka natumya obuji bamusasiranga babala mabugawo yaba kibalansi nze ddan sidam bajamada jamada badde mumpi bano batuchezimba tuchezimba nedda na mahala agamu agenze nago jali etanu wa mwaka esatu ebiri ogenze najo ebye dunia ate yo mchara yandi tulese bulese olwedde omwami awasa wuli akuleka wakanga gwa gorodde tuine mbaga mganda mkwano gwa fagena kwa sakumbe yeji lowoza kuluna kuloliva munsi kasera kali so sensitive owekitiba Allah omutonzi wafe mu Qur'ani omu bwe yali ayogera ku ndeta jatuleta mu munsi musuratu abasa yatuka thumma sabila yassara omukyala ngolubuto lutuso kuzala Allah tekateke kube ligendo kuleta omwana munsi na ligonza lyonna naliteka bulungi omwana nafuluma naingira dunia oluvanyo lukuingira dunia mu ayeyo ayadako wanukunsobula mte ya bogera kuna tuka thumma amata huu fa akobara buwa amalo kuingira dunia tainayo chinene chabayo leke de nga kufa na kuingira kabuli bion natu biwanga lebino teri yo chinene chetu leke de nga luna kule tulifa ule rugendo kusala wo muliro guo obeja nayo o China waka sero kuteka teka kadako o yagala chikubibili wavira munsi ochai na wakasera kachusa mumu yetago kuchusa mumu. Buliroloza kadako. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidu majid. Allahumma bariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidu majid. Warda Allahumma anil arubati al-khulafa Abu Bakar wa Umar wa Uthmani wa Ali وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين
وذل شرك المشركين ودمر أداك أداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين يا إله الأولين والآخرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم توفنا وأنت راض عنا اللهم توفنا وأنت راض عنا اللهم توفنا وأنت راض عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم قنعنا بما رزقتنا وبارك لنا فيه واخلف علينا كلما غائبت لنا بخير يا رب العالمين. اللهم أصلح أولادنا اللهم أصلح أولادنا اللهم أصلح أولادنا يا رب العالمين. اللهم ربنا اهدنا الصراط المستقيم اللهم ربنا اهدنا الصراط المستقيم اللهم ربنا اللهم ربنا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Are you looking for a school that makes your dreams come true? Then look no further than Tamayu's International Schools. Tamayu's Junior School in Uganda and Tamayu's International Academy in Rwanda. Tamayu's International Academy is a day and boarding school located in Musanze and offering a Cambridge International program. Surrounded by a cool, beautiful environment, founded on Islamic values, though it warmly welcomes all religions across the globe. Tamayu's International Academy aims at producing practically skilled learners with academic knowledge, moral understanding, and socially skilled who are ready to compete internationally. Join us today at Tamayu's International Academy. We make your child's dream a reality.